Godo yakulira mu mikono emiwombeefu egya jjajjaawe awo mu kika ekyali ekya kitaawe. Naye waliwo obulumi mu mutima gwe, ekifo ekyali kisubwa omukwano gwa taata. Taata we yali yafa nga Godo akyali muto nnyo, nga muto nnyo okujjukira bwe yali afaanana oba n'eddoboozi lye bwe lyali liwulikikwa. Byonna bye yali amanyi byavanga mu mboozi jjajjaawe ze yamubuuliranga, ng'amuzimbira ebifaananyi eby'omusajja gw'atasobola kumanya nakulabako yadde. Naye obulumi tebwakomaawo. Godo bwe yatuuka ku mwaka ogumu ng'asobola okutambula, maama we yakola okusalawo okwaleetera Godo obulumi okumala emyaka emingi ennyo. Yamulekera jjajjaawe ye n'agenda mu kibuga n'atadda na kumulabako wadde. Bw'atyo bwe yabula mu bulamu bwa Godo. Jjajjaawe ye yafuuka byonna gy'ali, ye yafuuka maama, taata n'omukuumi we. Era yakula ng'ayita jjajjaawe maama nga tamanyi kwagala kulala okuggyako kwa jjajjaawe. Emyaka bwe gyayita obulamu ne bweyongera okukaluba. Jjajjaawe yafuba nnyo nga bw'asobola okumusasulira ssente z'essomero ng'akozesa emikono gye naye byonna byali tebimala. Godo yalina okukola okusalawo okwali okw'obulumi okuzibu ennyo eri omutima gwe. Kyekyokuva mu ssomero era ebirooto bye eby'okusoma byamuva mu ngalo ng'omusenyu. Era n'awalirizibwa okukola emirimu egy'amaanyi okusobola okwebeezaawo ye ne jjajjaawe. Naye ate wadde yali akola yalina ebibuzo bingi ebyamubonyaabonyanga emisana n'ekiro. Yeebuuzanga lwaki maama we yamusuulawo, lwaki yali tamwagala, yali ludda wa, ye lwaki Godo yayitamu ebyo byonna. Ebibuuzo byali byokya mu mmeeme ye, naye nga tewali kyakuddibwamu wabula akasiriikiriro n'obukyayi obutaggwanga mu nnaku. Awo kojjaawe ow'omu kibuga yajja n'amuwa omukisa okumutwala e Kampala. Era bw'atyo Godo yava mu kyalo n'agenda e Kampala okukola omulimu gw'okuzimba. Mwattu gwe gwali omulundi gwa Godo ogusooka okugendako mu kibuga eky'e Kampala. Lyali ssanyu jjereere kuba yalaba amayumba amanene, enguudo engazi, abantu abangi, ebizimbe ebiwanvu. Byonna mwattu ebyo byali bipya mu bulamu bwa Godo. Omulimu ogw'okuzimba gwagenda bulungi era mpola mpola Godo yatandika okwetegekera obulamu bwe obupya obw'omu Kampala. Naye ng'essuubi litandise okumera, akabi kadda nate. Jjajjaawe, maama we yekka gwe yali amanyi yali afudde. Amawulire gaamumenya nnyo omutima kuba jjajjaawe lyali ejjinja kwe yali yeesigama. Oyo yamukwatanga ku mukono ng'akaaba, eyamulisanga ng'alumwa enjala, eyamwagala ng'ensi efuuse enkambwe era ng'efuuse enzibu. Bw'atyo naye yali amuleseewo. Okuziika kwali kw'amaziga mangi nnyo n'ennaku. Oluvannyuma lw'okuziika omukazi eyamukuza Godo yadda e Kampala naye ng'alina ekituli ekinene ku mutima gwe. Okumala omwezi yakungubagira jjajjaawe. Naye awo nno ebizibu ebyasooka ate byadda n'amaanyi. Ebibuuzo ebyali bikwata ku maama we. Yali takyasobola kwebeera, yali ayagala kumanya amazima era yali ayagala kumunoonya amubuulire amazima lwaki. Wabula yalina obubaka butono ddala obwali bukwata ku maama okusinziira ku ebyo jjajjaawe bye yali yamugamba. Godo yatandika okunoonya maama. Yali amanyi erinnya lya maama we era n'ekika kye yali avaamu. Naye yali tamanyi gy'abeera wadde gye yagenda oba akyali awo ng'akyali mulamu. Ng'asuubira nnyo yakuba essimu ku radio mu puroguraamu ze ne ziyamba abantu okunoonya abaagalwa baabwe ababa baabula. Yayiwaawo nnyo omutima gwe gwonna ng'assuubira era ng'asaba Katonda amuyambe maama waabe ng'amuwulira. Mwattu tewali kyakuddibwamu wabula Godo yaggwamu bukw'essuubi.
Emyaka 2 emiwanvu gyayita, emyaka egy'obulumi, egy'okunoonya, egy'okusaba, egy'okuleekaanira Katonda ku kyamagero ekimu kyokka Godo kye yali yeetaaga okulaba ku maama we. Naye mwattu era tewali kyakuddibwamu. Mu nkomerero ng'amenyese omutima era ng'akooye, Godo yagamba nti oboolyawo ne maama yali tayagala kuzuulibwa, oboolyawo Godo waabwe ndi nzekka mu nsi eno. Naye mwattu Katonda yalina enteekateeka endala. Olunaku lumu olwa bulijjo, Godo yali akola ku sayiti ey'okuzimba e Wakiso. Radio yaliko pulogulaamu ey'okunoonya omwagalwawo. Yali yanoonya nnyo era nga yaggwamu essuubi. Naye awo essimu neekubibwa ku radio era eyamukanga omutima. Lyali ddoboozi lya mukyala nga likankana. Noonya mutabani wange, erinnya lye ye Godo. Yazaalibwa mu Kyotera Masaka, taata we yayitibwanga Godo Seranja, naye yafa. Jjajja we yali Nasolo Proscovia. Naye mwana wange Godo bw'oba ompulira, nze maama nkunoonya. Nsaba onkubireko okunamba eno. Obudde bwakoma. Mwattu Godo yali takyasobola kuyimirira, nga takyasobola na kussa, nga yeewuunya oluvannyuma lw'emyaka gino gyonna egy'okunoonya, oluvannyuma olw'obulumi, okugaanibwa. Maama we yali amunoonya. Amaziga gaakulukuta mu maaso ge, emikono gye nga gikankana. Yakwata essimu n'akuba ku rediyo. Bwe yawulira eddoboozi yaggwaamu amaanyi era ensi ye yonna n'ekyukakyuka. Weewaawo eddoboozi eryali ku ludda olulala lyali lya maama. Maama ddala yali ye entuufu era maama we yali mulamu era yali akyamwagala. Bwe batyo basalawo olunaku olw'okusisinkana. Olunaku we lwatuuka, Godo yali ategese ebibuuzo bingi ku mmeeme ye ng'ayagala kumanya ddala lwaki maama yamulekawo. Naye bwe yalaba ku maaso ga maama we era ekiseera ky'amaaso ge bwe gasisinkana, ebibuuzo byonna byabula. Tewali kirala kikulu ku ssaawa eyo. Era Godo yali takyali yekka kuba maama we yali amuyimiridde mu maaso ng'amaziga gabayitamu. Bwe batyo beewa akafumito. Godo yatambula ne maama we era ne batandika okubeera awamu. Maama wa Godo yamwetonderanga buli lunaku amusonyiwe era n'amunnyonnyola bwe yali akyali muto. Ate lwa taata wa Godo bwe yafa, mukazi wattu yafuna okutya. N'akkiriza nga bwe yakola okusalawo okutaali kulungi yadde. Maama wa Godo yaddamu okufumbira oluvannyuma n'azaalayo n'abaana abawala 3. Naye ebyo byonna tebyali by'amakulu eri Godo. Kyonna kye yali ayagala yali maama we. Okumala emyaka 3 egy'omuwendo omungi baabeera wamu. Emyaka 3 egy'okuzaawo obudde bwe batasobola kuba bonna. Baabeera bonna ne bazimba enkolagana. Era Godo yawuliranga buli kimu kiri ntende. Naye obulamu obukambwe nga bwe busobola okubeera bw'alina ennaku endala ey'ekizibu. Maama wa Godo yalwala era wadde baakola buli kimu ekisoboka. Essaala mpitirivu ezaasomebwa n'eddagala lingi eryakozesebwa. Naye bw'atyo maama wa Godo yamala n'afa. Bantu bange Godo yawunga. Ennaku yamwetimba kuba omuntu gw'abadde atandise okutegeera obulungi ate naye amuleseewo. N'atandika okubuuza Mukama eyali amuwadde ekirabo ate n'amala n'akimuggyako. Naye mwattu Godo teyali yekka. Bannyina 3 abaana ba maama we baaliwo okumubeera era bafuuka baganda be, abawagizi be era abakuumi be. Godo yalonda okusonyiwa okusinga obusungu, yalonda emirembe okusinga obukyayi, yalonda okwebaza okusinga okwennyamira.
mu kifo ky'okubuuza lwaki yeebaza Katonda olw'okumuwa omukisa ogw'okumanya omu ku bazadde be, okumuwa emyaka 3 egy'obulungi ne maama we. Wetwogerera, God azimbye obulamu obujjudde okwagala. Alina omukyala n'abaana abawala abalungi 2. Mikwano, mu mbeera yonna essanyu liyinzika. Subscribe, like, share and leave a comment.